you're right. I can't feel him. I'm just feeling me. Rizzo final channel B in the know. Ngolunaku urwalero amalege tusose na go ga Dr. Stella Nyanzi. Dr. Stella Nyanzi kabuze kata engoye azisule kutaka. Yeyambude na yeyambude leronga vya chichara chikuru tasude engoye zona akomye mubisambyao ne bagamba okay katubasonyiwe. Kino chivude kuchi chivude kuchibinja ekibade kitambula nga kiraga muhozi project nga naye ayita mu kibuga na gamba nyabula nyabula tajja kutufuga nga kye kigambo Dr. Stella Nyanzi kyatambuza eranga yaraga disebo muhozi project yetajiwagira ko wadde na katono bwe kati era enza nokumutusa okweyambula nyongero kujukiza nda moyo gano kutusiwako Dreamline Pictures 256 bakafulubo kube bifananyi wamune Home Connect Properties Uganda Limited wanonga ndo bakafulu webitu kamo byettaka real estate business olida pulani oyagala chapa oyagala takalya farm kwatakana nabo kankwe ka video kano olabe Dr. Stella Nyanzi ono nga yekalakasa mu ngeri emu obendala. You are on the right thing, but I'm filming her comedy so that people can see how nauseous she is. We can end up with fraud. Ongele kusemba yo. Bongere, okusemba yo bongere. Ebyo nonga bichali awo. Chikulagide dalandi omuchalo no muzego kweyambula eka sitanyiga. Engoye nga asule eri nalongo wenene. Sikwe mulundi ogusose okusule engoye yazisule makerere nazisule wandegeya kwegamba yeka stovu sungu mitirirako ngengoye akasukeri. Ngozi project yeno nali manyi yagwa na ye Bozi project 2026 inzo okubeera nga kye kijjo okubaawo naye tetumanyi katulinde nagamba ebyobufuzi byo ndaba birabe ennaku zino we binaddamu tulibiddamu gwe ndowooza yeriki Dr. Stella Nyanzi kana akakodi okweyambula kamukolera oba kamuswaza oyinza okuba olina ekintu kyotayagala naye mu kintu kyotayagala ate teweebuukiramu kubeera nga ate gwera okola loosi kuba kati naalongo weyeyambula bannakampala bamuma akalulu ambulera yamuyitamu wesanga mu paalamenti yandibadde yeyambula mukkawo naasooka akakasa supiika ng'ebyokuteesa bigaanye naye anyway Muhoozi project eyo mpanvu 2026 katugirinde tulabe naye nga ngeri gye ntunulira mu muzeeyi akyaliwo muzeeyi anakkirizayo omuntu okukwata fulaga ye NRM ate Muhoozi akyali musirikale serving officer takkirizibwa kwesimbawo tunaabiraba kasita munaalaba General Muhoozi Kainerugaba ng'awumudde amagye kijja kuba kitegeeza nti kaawumudde azze okwesimbawo naye kati ng'akyali serving army officer sisuubira nti kisoboka naye ebya Uganda buli kimu kisoboka amateeka gakyuka mu buli ssaawa gakyuka mu buli katikitiki ate era tukirabyeko nti etteeka lyonna erinyigiriza liba lisobola okukyusibwa mu nkola eno so Stella Nyanzi obuze kata okweyambula naye ndowooza bwekinaabanga bwekinaabeera abantu abasinga opushing eno mu Muhoozi project kuliko babuloga be NRM Isima Mufulufiga musajja ono yaani musajja Balamu be bantu abayimiridde ennyo mu Muhoozi project balabira ddala muzeeyi kasitaawo mulawat bonga bakyongerayo ne mutabani mu Afirika simanyi nsi zibadde successful ku project bwe zityo nti taata amaze n'omwana akwatemu naye ng'ate waliwo abafuzeeko nga Kabila Kabila yafugako DRC taata bamukuba amanda awo ye najja n'akituulamu
Nene nsiwa Gambia. Eh Gambia yeyo nayo tata bamba manda. Eh yo mana na jana ashitulamu. Sinalaba ko kalulu kinyata ye waita we banga na jana yena ashitulamu atachivamu. South Sudan Salva Kiir bagamba 2023 tadda na era na yengambo zigamba mutabani ali awo kuwomingi womingi pass on the button njongereyo. Anyway, eyo project nzibu nyo. Gaddafi yali ajagala yafuna mukisa gujikola. So katutunule tulabe project jene gwero badala jeri na yenze ngawe bichali is still a serving army officer kitegeza tasobola kubanga jamu bya politics. Na ye endooza yange esobola kubanga yawukana kuyiyo. Bwetwa yongerayo waloka noka video kenda bye banaye. Nga mchie karakase yo kuprojekti, walweno projekti ye mere. Mwogede ne mugambo olusania. Ndoza ino jivaita sesania, oba sinzimia. Kubanga, kavideo kako, tulimu weekend kavideo kako, otunulide mere okirize, nti wali wabanda abalia kusente zaabwe, teka sente wolaba. Mutufu, simanyi lusaniyo roje wabade na ye nani genze keyo abada faino chano baso uro kundeta. Netu kula yoko kapate akada faino chano nga uliomba musimba ensaniya echikecho. Echo uro lusaniya lugari. Waika lugari, si lusaniya. Eno baga vula lugari. Ruba lugari. Ka video kako. Yo, okujjako bakuba muraga tulabe kye kinatambula awo maso. It is a final channel binde. No, I'm out for now. Wabulate, it is a final channel. Nyongero kujukiza nti amawule gafeka nukakutusibwako Mconnect Properties Uganda Limited bakafuru wechitu kamulio estate Home Connect Properties Uganda Limited. Olina takalio ngwe yagalira lifu nilako chapa. Olina oyagala processing chapa kutakalio. Olina just enyumba joyagala ogule nyumba nga enyumba ya gwada oyagala poloti akakodyo kali wano kwa Mconnect Properties Uganda Limited woka ojo kuyita gwali ebweru musobola kusindika omuntu onakusimira ku mabirizi Kampala Road Level 7 Nema Store Nansa na ku Store Opportunity Bank wali office za Home Connect Properties Uganda Limited wobero lina ekintu kyoyagadde kastobera n'ekitundu ku sente zaakyo dala ebituuka mu poloti. Poloti zo naza abyapa gwe kastoba ne kitundu ku sente zaakyo ng'osasula nga bakuwa account kwoteeka sente nga bwe bakulaga balance gw'osigazaayo ng'okusasula. Bana emwewala ebintu byabafere mukolagane ne kampane nga kampane sente ate nayogedde ne bulooka w'ekyalo ate bulooka w'ekyalo nakola biki biki aa Home Connect Properties Uganda Limited bye nkuzigirira. Ate gwa yagala ebifaananyi Dreamline Pictures 256 Dreamline Pictures 256 bye bakafulumu bifaananyi olinambaga olinakwanjula olina photoshoot birthday Dreamline Pictures 256 yakafulu bakwaso mulimu gono gwetaka camera work bajja kuba awonyo. It is the final channel B in the know. I'm out for now. This is not the swagger if you jump and walk it. How not got down your boho. It's on the beat. Down the cow down this very moon janjula. Take me kono wa gulungamba mgwengula. Tipo pusanse murade kati musidula. Vamo kubo, we held and nakula wula. That I'll know the koto in your puhu. So get it, get it, get it. Naka sukara ini, katonda ya nyanukula. Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula. Hallelujah, gomu sumba mbulila. Praise God, mukama ya nyanukula. I said I'm on the koto in your puhu. So get it, get it, the Lord is my shepherd. Manyiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jacola.
Illuminati. Nse nemende katona anga puti ni ku Russia. Nemende katona anga Museve ni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa deni are mye ya Tonda. Ndimbi the green isiba mumu sire. Na iwe nduko kola anga sula kaka sati kayero. Ayo nondi kato ini yopuhu. Njawa samula hip hop upaka yomu nakiriza. Hallelujah, ngomu sumba mbulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Manjiga katonda, buma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, buma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who got the keys to the beat? Lord God. Who got the keys to the money? Lord God. Who got the keys to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Wange manyika katonda Nkonko nye chigoma nawe chikusunda Bina yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanjakaliza Na kola birunji na yevi chabu vye wansasula Lewa ninyirila ne wanfule chitakasa Na ye manyika mukama matundi wakulu Mwendi nyakusteje ndulu matu wakuba Hallelujah, ngomu sumba mbunila Praise God, mukama ya nyanukula Awe nondi koto inyo kuhu Eyeba infraka manto derikito This is not a soda rifiki chapa waki Manjiga katonda Buma sige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu Buma sige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Buka